Onakula lero mukoti wali mwitundu bie marara. Maso gomu na mzi Sara mponye ndoza. Omkulu amanyikidua nga Minister of State kusonga bade kusenda za jenda. Omkulu mwesige Rukutana. Yawangulu wa mkalulu. Eri erushenyi nga wangulu mchala amanyikidua nga nao mikabasharari. Ono omkulu babama lukumu angula ya sara ukuata AK-47. Asandabula wa mwitolode. Ngaliga presidenti we chikunsiche no Belarus, Lukashenko. President Lukashenko, afuze bane bubinye Belarus. Kanata akala ne mundu, kumanye mbele. Bamwe kala kasiriza kwenye kani majini president utambula ne mundu. Enana bakafanika mwesi gwe Rukutana ne mundu nenga anaye. Kada ibitu wetu la bilie gwe rubizi wano. Omkulu ono, onakula lelo ya soka, ya juki la polisi ya mkuwata. Oloku, bitu ya attempt to kill. Weyakwati ne mundu najisika kubasi kubamukuma. Na yagala sabuleba ne ebyasi wali erushenye weba tu yakwatibwa na atekebwa ku mere bwacho mwana omkulu ono minister yatwaliddwa jjo mu koti nasomera emisango mwenda ejamuguddwako ne bageza okumusabira bailo ne mimibwa era bwacho nasulayo onakula lero akomezeddwa mu koti ageza okumalirizibwa nga tebamuganyiza kufuna bailo era bwacho omkulu mwezi gwe Rukutana na minister owesonga za jenda bwato nasobo kubanga atwalibwa kukomera ajja kudda mu public na kusomezi 15 okulabikirako mu koti kitegeza lero zanga ziri munana bamugalide wiki ndalemu agenda kubanga ajimala mu University of Understanding ayongera kutegera TNC bwito bwetambula ye mu mkuru ono minister yali ageza kubanga asabula banne ebyasi bwe gutobe guli ensi bwetu weli President Museveni nayo nakunala yogedde navumirira nnyo ebikolwa ebyali mukawulu kano era bwato nasaba buli enyigira mukole emivuyo ye president agambye basibwe myaka 7 era nagamba nti buli yazo omusanga agenda kwetika omusalaba gwe nakakasa abagiziba bomukyala nawo mikabasharira ono abali abafuna obuzibu kulwa mwesige Rukutana ndi ajja kubakuuma era mwesige ajja kwetika omusalaba gwe paka lwana malizi misanga ekyo ensonga bwetyo nabagabe president munyivu nnyo kulwa ebigenda maso ekikolo ekyakolebwa erushenyi kyaswaza nnyo ejerye osikota ku musirikali emundu chali kifanani kibi nyo ku international scene kiba kyongera ku expose ngo bunafu wafe nadira mu china maji so shoot of at stake enkole yo so Museveni president wacho yaba wadde yo nabagambe yo yabaita ba idiots bana ba NRM byali bigobya president Museveni nere rap zemu ngageza kubanga avumirira ebe byaliwo naga majja kufana buli muntu ageza kubanga tinkula kalulu bwato president Museveni bwayogedde okwongera okukaliza ku nsonga zaabo ba hooligans abachanganya akaluka NRM era nga mwana mulenzi Rukutana na minister ye bwati ali munda nze wasomanwe.